Vincent Okech yazaalibwa ku kyalombula mu ggombolola y'Epeta ekisangibwa Tororo nga mulamu bulungi. Wabula bwe yaweza omwaka, bazadde be baagenda okulaba ng'empale ze zonna tezikyamutuuka olw'amagulu agaali gatandise okugejja. Okuva olwo tegasalangako era nga we twogerera takyasobola kubaako kye yeekolera era ebiseera ebisinga abeera atudde mu kifo kimu olw'obuzito. Bwagira naye ekyusaamuko olw'okufuuyirirwa, kyokka kino nakyo kimukosezza mu kifuba olw'okusitula buli kugulu okuzitowa. Bw'atuuka okuva w'atudde, kyetaaga abantu abasukka mu babiri okumusitula era be babulawo abamuliko abaleka basabikkowe. Embeera eno gy'abaddemu okumala kati emyaka 10 okutuusa abazira kisa bwe babiddeko omusawo ono akola ku nsonga z'abaana abalina obulemu ettololo alabo oba asobola okumuyamba. Twamuzula ngali mu kyalo ewaka ewaabwe nga bazadde be baweddemu ssuubi. Yamuleese wano ku kkosu ekisangibwa Entebbe we balongoseza abaana abalina obulemu obw'enjawulo, kyokka nabo ne bamusindika mu kyuma ekitangaaza okulaba embeera y'ebinywa n'amagumba bw'eri. Bateebereza nti ebisawo ebitereka abasirikale abalwanyisa endwadde mu mbiri bye byakyankalana ekyamuviirako okuzimba ssaako amazzi okujjula mu magulu ge. Singa embeera ye ezuulibwa ng'esobola okukolebwako, wano ku kkosu babeera bamulongooseza bwereere okuggyako ensimbi z'eddagala n'okusula nga nazo zibeeku byampi. Ekitanda nga kino kye kisobola Vincent waali essaawa eno. Obugaali bwonna bwe baze bamugulira agenze agejja titakyasobola kubujyamu. Bino bye bimu ku bizibu byayitamu ebisinze okukaluubiriza obulamu bwe. Irene Namyalo, NTV Akawungeezi.